Gwe guwasa. Omutwalo gwe guwasa. Nze Kabuye Vincent, kansala wa wano. Mwami Kabuye Vincent, kansala wa wano. Bakubireko mu ngalo. Omulala Omulala omu. Ssebo, ngufunye. Ogufunye. Erinnya Kizito Battulumaayo. Iye. Mudde Kanyogoga. Ye ssebo. Kyebayita omutwalo. Iye. Ziba ensimbi. Iye. Nazzi kuno baziyitanga lupiiya. Iye. Eziwasa omukazi. Iye. Ezitali nsalire nti oba ziraba bwe ziti. Iye. Sente ezo bwe ziweebwayo ne ziwa taata azaala omwana omuwala. Iye. Omuwala n'atwalibwa. Iye. Mwe muva ekigambo omutwalo. Bakubireko mu ngalo. Abo katukome ku abo. Mwebale nnyo bassebo. Mubaddemu nnyabo? Temubadde. Temubadde nnyabo. Kale nno ansa zaabwe zonna ntuufu. Wabula twongeramu ekirungo. Nazzi kuno tugamba nti edda oba ebbanga eriyise Buganda ebadde ejja eyitibwa amannya ag'enjawulo. Twaliko abalasangeye kyaliwo. Eno ensi yayitibwako Muwawa nga ye Buganda okutuuka bwe yatuuka ku Buganda. Omutwalo, buli ssaza lyabanga n'omutwalo. Bannabulemeezi omutwalo gwabwe gwali gwa taaba. Abo bannabulemeezi. Nswa. Wano essingo byuma. Emirembe bwe gizze gifuuka, tugenze tufuna okwerowoozaako okw'enjawulo ne tugamba nti omuzadde anaasalanga, era taata y'asala omutwalo. Gwe mutemwa kye mwavudde muwulira buli kigambo ky'omuntu omukulu mu mutwalo mwekiri kye yawadde nga ansa. Omutemwa ogusalirwa taata ng'agusalira omwana omulenzi ayagala okuwasa omuwala mu luggya oba mu kasolya ka taata oyo. Ogwo ne guyitibwa omutwalo. Kakati tulina ekigambo ekifaanana omutwalo kye bayita ekitwalotwalo. Abaffe, ekitwalotwalo kye kiki? Alina omuzindaalo, emikono baagiwanise dda. Oli bw'agamba nti ekitwalotwalo nakitadde ku piki ne mmutwala, aba ategeeza ki? Emikono waggulu. Esayidi eno gye tuliko, esayidi eno, sayidi eri saagala gigambako, sayidi eri eri mu kiti kirala. Ffe abali mu lukiiko olwaffe lwa njawulo. Ffe ab'emmamba bwe tugamba nti ekitwalotwalo yakisibye ku piki naye n'amutwala, aba ategeeza ki? Aba ategeeza ki? Emikono teri yadde. Oyo nno kansala Ssempijja, tusanyusa okukulaba kansala, ate mulungamya wa mikolo naye. Mukubireko mu ngalo kansala waffe oyo. Ye teri mukono yadde. Sirabayo yadde ogumu. Yadde ogumu. Kale nno aba booda mwewale okutwala oba okusiba ekitwalotwalo, kubanga abantu be mukikolera tebawulira bulungi, bamanya nti mubadde mu lukwe, naddala abaami. Ekitwalotwalo bye bintu omukazi anoba by'asiba ng'anoba, ateekamu ebintu bingi ebiwera naye abisiba ng'anoba. Kakati bw'ayita owa booda amusibira ebintu ebyo, kubanga n'owa booda ayinza obutamanya kikyatwala. Mubaamu ebintu bingi. N'amugamba siba ontwale. Naye ababoda abali wano bw'omanya nti omukazi anoba, mbeegayiridde tomuvuga ku piki. Abasajja bano bawulira bubi nga gwe wamututte era ku piki yo. Mugambe nti kankomewo. Ekyo kye bayita ekitwalotwalo. Aba yasibye ebintu ebiwera. Biyinza okuba mu Kampala nnemye, biyinza okuba mu kkutiya, biyinza okuba mu kintu kyonna, ekikapu kye bayita ekitwalotwalo. Bwe njogedde ekikapu ne nzijukira nti n'abaana ku mulembe guno ebimu bigenda kubavaako. Nagula ekikapu ewaka okuva e Mityana, naye abantu we nayita mu kkubo nga banziruka nga bagamba wuuyo alabika musawo muganda oba mulimu emmumbwa oba kiki. Naye ng'ekikapu kisobola okukozesebwa atembeeta ensonga oba akulembedde omwana omulenzi ng'ajja mu nsonga ezifaanana bwe ziti. So nno embeera eyo bw'etyo, ebikapu gyebiri naye tebikyakozesebwa. Ekigambo ekyokusatu era ekyefaananyiriza ebyo bagiyita engagaala. Abaffe mbuuza, singa bagamba yazze ekiro era n'agenda n'engagaala erimu kafankunaali, aba ategeeza ki? Emikono waggulu. Bino nno lwe lulimi lwaffe lwe tugamba nti Buganda ku ntikko. Buganda ku ntikko eddayo etya ng'olulimi lunaabuuse tetukyalumanyi? Kansala olabyeyo omukono yadde? Aa, mukono tewali. Engagaala katukiyise nakyo mu bwangu, yengugu oba entwala omubbi gyakuuliita nayo oba omunyago gw'omubbi gwakuuliita nagwo ng'amaze okubba ebintu gyava. Eyo engagaala. Selekita bawummuzeemu tuteeketeeke embeera. Webale nnyo.